And allow me to invite Pastor Chambadde, munzikirize nyanirize omusumba Kyambadde Sam, who has been in ministry for over 30 years, aweereza Mukama emyaka egisoba mu 3, seeing the hand of God and the anointing ng'alaba omukono gwa Mukama n'amafuta to take us on this morning. atwongereyo mu maaso leero. Yimirira ku magulu g'omusinze Mukama Stand up and worship the Lord. buli alina amagulu yimirira n'agadde atagayina Have wanika emikono feet, even if you gy'omusinze. don't have feet, stand up and worship the Gambe nti Lord. osaanidde Yesu Tell him you are worthy, Lord Jesus. twebaza olw'amaanyi go n'okubeerawo I thank you for your power and your twebaza presence. olw'ekisa kyo We Mukama thank you for your grace, Lord. twebaza olw'omusaalaba We thank you for the cross. twebaza olw'okubeera ku musaalaba n'ogumiikiriza We obulumi. thank you for enduring the pain on the cross. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza Honor and praise we give to you. kuddiza ekitiibwa n'ettendo We Mukama give you all the honor and the praise, O bulumizibwa Lord. otendezebwe ng'ennaku zonna Be praised, be exalted all the days. bulumizibwa otendezebwe ng'ennaku Be zonna praised and exalted always. genda maaso omugulumize Yesu Continue to worship and exalt the genda Lord. maaso omuwa ekitiibwa Mukama Continue to give him honor. mugambe nti teryakwenkana Tell Yesu him no one is like you, Lord Jesus. gulumiza erinnya lye waggulu Exalt the okusinga name of amannya the Lord gonna above all the other names. yeye Katonda teriyo mulala No one is like the Lord. mukubire Yesu mu ngalo ez'amaanyi Clap for Jesus. kamanga engalo ezo z'owulira zizo Lord, those are your hand claps. akalulu k'owulira kakonka genda maaso omugulumize Continue to Yesu worship, continue to praise. kubira omwoyo omutukuvu mu ngalo kubira Clap to the Holy Spirit, clap to the Holy Spirit. haleluya Yebasiwe, haleluya yebasiwe. ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama All the praise and the honor we give to the Lord. abasabe tutume wansi I request you to sit down. Mukama yebazibwe Praise the Lord. Monitors. amannya gange nze Samuel Kyambadde My names are Samuel Kyambadde. mpeereddwa omukisa munene nnyo wansi w'amafuta agali mu kifo kino I am honored highly of the anointing in this place, olw'omusumba okunnyaniriza wiiki eno yonna for the pastor to welcome me this entire week. musumba nkusaamu ekitiibwa n'amafuta agali ku bulamu bwo Pastor, I honor you with the anointing on your life. weebale kunjagala Thank you for loving me. waliwo ebiseera we twanoonya abatwagala nga tetubalaba There are times when we looked for people to love us and they weren't there. waliwo n'ekiseera we nanoonyeza alaba Katonda ali ku bulamu bwange nga teryamulaba There is a time I looked for somebody to see the God on my life and no one could. naye ndowooza ebiro byali tebinnatuuka But my time was not yet. naye neebaza Mukama But I thank the Lord nti ebiro bwe bikomyewo that when the season, the times have come, olwaleero nange mpitibwa omusajja akatonda I am called man of God olw'ekisa kya Katonda by the grace of the Lord. neebaza nnyo abaweereza abayimiridde n'omulimu guno I thank the ministers who have stood with this work. Mukama abanjagalire May the Lord love you for me, abawe ekisa bongere amaanyi okutambula give you grace and the power to continue moving. mu linnya lya Mukama waffe Yesu In the name of our Lord Jesus. ndi musajja mufumbo I'm a married man. nina omukyala mukazi I have a wife, a female, Mukama atuwadde n'abaana bana and the Lord has given us 4 children. Mukama yebazibwe Praise the Lord. nzizeemu okweyanjula kubanga abasinga temubaddewo mu wiiki I'm introducing myself again because bameka nga most of tobadde you, naffe mu wiiki how many of you weren't with us in the week? nga obadde tojja mu If services you are not attending our services, so yensonga lwaki neeyanjula naye ng'obudde butambudde that's why I introduced myself. But the time has moved. naye nga nzaalibwa ku Miracle Center I am a son of Miracle Center. ndi mutabani wa Pastor Robert Kayanja I am a spiritual son of Pastor Robert Kayanja. ate era ndi mutabani era omuweerezaamu n'omusumba Imelda Namutebi And I am a spiritual son and a minister together with Pastor Namutebi Kula. mbadde naye okumala emyaka 2 omusumba Namutebi I have been with Pastor Namutebi for 20 years. okuva lwe nava ku Miracle Center era obulamu bwange tebusigadde kyeki When I left Miracle Center, my life has not been the same. naye ng'abazadde bange bonna nkyabawuliza I still connect with both my parents. tosobola kweyawula n'ewammwe You cannot separate from home. ne bw'ozimba estate ey'amayumba 100 Even if you have a 20 apartment estate, 100 100, you cannot separate yourself from your family. toyinza kweyawula ku maka gamu. So I'm so grateful for coming from that family. Ndi wa mukisa okubanga nva mu maka ago.
And I bless the Lord so much for the impartation. ne mukama muwa ekitiibwa olw'okumpa amafuta ago. Hallelujah. Praise the Lord. Bannange nno ffe ababaddewo mu wiiki tuddamu nti amiina. We who have been here in the week, we say amen. Kati mwe abakatwegattako temumanyi nkola yaffe. You who have just come, you do not know what we do. Tuyimirira ne tukubira Yesu mu ngalo bwe kiba kyetaagisa. We stand and clap to Jesus if it's necessary, Kubanga y'atuleese. because it's the one we have Ate come for. jjukira olunaku lwa leero. And remember, today Lwe lunaku lwe yayingira mu yeekaalu. is the day he entered the temple N'afulumya buli ekyali tekigasa. and took out every useless thing. Leero Mukama nsaba afulumye buli ekiteegasa mu nnyumba I yo. pray that the Lord takes out all useless out of your house. Mukama affe ebazibwe. Praise the Lord. So katusome ekigambo kya Katonda, ebyokwogera bingi, tujja kubeera ffena mu main service. Musumba yanzikiriza. Let's study the word of God. We will continue even in the main service. Thank you, Pastor. Tugende mu katusookere mu Bassekabaka essula 9. Let's first go in 1 Kings chapter Bassekabaka ekyakumeka ekyokubiri essula 9 2 Kings chapter 9 okutandikira ku linnya olusooka paka ku lw'omukaaga. from verses 1 to 6. Bassekabaka ekyokubiri ssuula ey'omwenda olunyiriri olusooka. Awo Erisa nnabbi n'ayita omu ku baana ba bannabbi n'amugamba nti, weesibe ekimyu otwale eccupa eno ey'amafuta mu mukono gwo, ogende e Ramosugiriyaadi. Kale bw'olituukayo onoonyezanga eyo Yeeku mutabani wa Yekosafaati mutabani wa Nimusi, oyingire omugolokose ave mu baganda be, omuyingize mu kisenge eky'omunda. Nnyina olwokusatu, olyoke oddire eccupa ey'amafuta ogafuke ku mutwe gwe, oyogere nti, bw'ati bw'ayogera Mukama nti, nkufuseeko amafuta okuba kabaka wa Isirayiri. Olyoke oggulewo oluggi odduke, so tolwanga. Olwokuna, awo omulenzi nnabbi n'agenda e Ramosugiriyaadi. Olwokutaano, awo bwe yatuuka n'asanga abaami ab'omu ggye nga batudde, n'ayogera nti, ndiko kyentumiddwa gy'oli ggwe omwami. Yeeku n'ayogera nti, eri ani ku ffe ffenna? N'ayogera nti, eri ggwe omwami. Olw'omukaaga, n'agolokoka n'ayingira mu nnyumba, n'afuka amafuta ku mutwe gwe, n'amugamba nti, bw'atyo bw'ayogera Mukama Katonda wa Isirayiri nti, nkufuseeko amafuta okuba kabaka w'abantu ba Mukama awo owa Isirayiri. Kati genda ku lw'e11 Verses 11 paka ku lw'e13. up to 13. 11. Awo Yeeku n'afuluma n'ajja eri abaddu ba mukama we. Ne waba amugamba nti, mirembe, kiki ekireese gy'oli olusajja luno olulalu? N'agamba nti, omusajja mumumanyi n'ebigambo bye bwe bibadde. 12. Ne boogera nti, olimba, tubuulire nno. N'ayogera nti, bw'ati bw'aŋŋambye nti, bw'ati bw'ayogera Mukama nti, nkufuseeko amafuta okuba kabaka wa Isirayiri. 13. Awo ne banguwa ne baddira buli muntu ekyambalo kye n'akyaliira wansi we waggulu ku madaala, ne bafuuwa ekkondeere nga boogera nti, Yeeku ye kabaka. 14. Awo Yeeku 13 twagambye okukoma. Mukama yebazibwe. Katugende ne mu Exodus 23 okuva ssuula 23. somera ddala omulundi gumu so that we tutandika Mukama anatutwala nga n'abayagadde. We read once so that when we start the Lord takes us as he wishes. Exodus 23 chapter verse 20. Okuva 23 23. enyiriri 20 Yes. olunya olwabiri
Olunya olwa 20 okuva essula eya 23. Laba ntuma malayika mu maaso go, akukuume mu kkubo, akuleete mu kifo kye, n'ateekateeka. Akuleete mu kifo kye nakuteekateeka. Bakanduddemu olwa 20. Laba ntuma malayika mu maaso go, akukuume mu kkubo, akuteeke mu kifo kye nakuteekateeka. Wano kiri kye nakuteekateeka. Ekundi y'Oluganda nzibu otyo. 21. Mumutunuulire, mumuwulire eddoboozi lye, temumusunguwaza, kubanga talibasonyiwa okwonoona kwammwe, kubanga erinnya lyange liri mu nda ye. N'olwa 22. Naye bw'onoowuliranga ddala eddoboozi lye n'okolanga byonna bye njogera, bwe kityo n'ababeereranga omulabe abalabe bo, ndibaziyiza abakuziyiza. Olwa 23. Kubanga malayika wange alikulembera mu maaso go, alikuyingiza eri Omwamoli, n'eri Omukiiti, n'eri Omuperuzi, n'eri Omukanani, n'eri Omukiivi, n'eri Omuyebusi, nange ndibazikiriza. And I will completely destroy them. Nange ndibazikiriza bonna. Mukama favors. Praise the Lord. Omwomutukuvu w'omukisa ekigambo kyo kifukeko amafuta. Holy Spirit, bless your word and anoint it. Tuve mu kifo kino mu ddakiika ezibulayo nga tuweereddwa omukisa. That we will leave this place when we are blessed. Mukama yeebazibwe nnyo okubira Yesu mu ngalo. Praise the Lord and clap to Jesus. Okay, Mukama yeebazibwe nnyo. Praise the Lord. Tubadde mu wiiki. We have been in a week. Oba tuli mu mwezi. We are in a month. Omusumba gwe yawulira okuva eri Mukama. That the pastor heard from the Lord. Nga Mukama amugamba. The Lord telling him. Okuyita mu Mwoyo Mutukuvu. Through the Holy Spirit. Nti omwezi guno. That this month. Njagala munjogereko. I want you to talk about me. Abantu bantegeere. Let people know me. Kubanga abantu bange. Because my people. Babuze lwa kubulwa kumanya. Are lost for lack of knowledge. Tebamanyi kye balina. They don't know what they have. Tebamanyi na kye kikola. And they don't know what it does. So njagala omwezi guno gwonna I want this whole month of March. Mwogere ku nze nzekka. Talk about only me. Bwe banantegeera. When they know me. N'ebibatawaanya bajja biraba nga byangu. Even their troubles will be simple. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Yesu yeebazibwe nnyo. Praise Jesus. So tubadde tusensula nga tulambulula Omwoyo Omutukuvu. We were going deeper, explaining and exploring the Holy Spirit. Ne tukizuula. We discovered nga teriiyo mukwano gwaffe mulala. We have no other better friend asinga Omwoyo Omutukuvu than the Holy Spirit. Mukama affe yeebazibwe. Praise our Lord. Omwoyo ono omutukuvu. This Holy Spirit alabikira mu ngeri nnyingi. Manifests in many ways. Mukama affe yeebazibwe. Praise our Lord. Ate yeekweka mu bintu bingi. And he hides in many things. Okusinziira nga bw'aba ayagadde. According to how he wants. Bwe yali ajja ku Yesu. When he was coming on Jesus. Nga Yokaana amaze omubatiza. When John had baptized him. Yajjira mu kinyonyi. He came in the dove, an image of the dove. Naye nga ye. But it's the Holy Spirit. Mukama affe yeebazibwe. Praise our Lord. Nga temuddamu. Why don't you answer? Yajjira mu kinyonyi. He came as a dove. N'alyoka akka ku mwana. And rested on the Son. N'amala omukkako. After resting on the Son. Olwamala omubatiza. He baptized him. N'amukwata ku mukono n'amutwala mu ddungu. Then he held his hand and took him to the wilderness. Ne bamalayo ennaku ameka? They spent there 40 days. 40 days. Bwe baakomawo. When they came back. Yesu atuwa obujulizi. Jesus testified. N'agamba nti oyo eyantwala mu ddungu. And this is the one who took me to the desert. Kati ali ku nze. Now he's on me. Ate anfuseeko naki? And anointed me. Bira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Clap to Jesus. Mukama wange engalo ezo z'owulira zizo. Oh Lord, those are your hand claps. N'abazikuba bakubira ggwe. And the people clapping clap for you. Abatakuba. Those who don't clap. Bajja kubira Setaani. Will clap for the devil maybe. Hallelujah. Praise the Lord. Omwoyo Omutukuvu. Now Holy Spirit. Ekintu kati yakirina. He's in charge. Era Now. Yesu bwe yali agenda. When Jesus was leaving. Yagamba abayigirizwa. He told the disciples. Ti bwe muva wano. When you leave. Temukola ekintu ekirala kyonna. Don't do anything else. Mumulinde mu kisenge kya waggulu amale Wait for him in the upper room to come. Lwaki? Why? Oyo y'alibaluŋŋamya mu mazima gonna. He will guide you in all truth. Omuntu bw'otoluŋŋamizibwa Mwoyo Mutukuvu. When you're not guided by the Holy Spirit. Obula n'ova ku mulamwa. You get lost and off the focus.
era abantu bangi nnyo And many people olwaleero be tulaba mu Uganda that we see in Uganda ne mu nsi today yonna and in the whole nga world, bakola ebyewuunyisa they do marvelous ng'ate things, baali b'amaanyi yet they were powerful. baava ku mwoyo mutukuvu It's all from the Holy Spirit. ne bava ku mulamwa They left the Holy kati Spirit. bakola byabwe Now they are doing their own kati things. banoonya They are ssente looking for money. kati batunda They amafuta are selling their kati anointing. batunda simanyi biki They are selling funny things. baava ku nkola ey'omwoyo They are mutukuvu off the system mukama of the affe Holy Spirit. ebazibwe Praise the Lord. naye nkusabidde But I'm praying for you. tovanga ku nkola ey'omwoyo mutukuvu Never leave the Holy sira Spirit. yesu mu ngalo ez'amaanyi Clap to Jesus. alabikira mu bintu He bingi manifests in many kwa things okusinziira ku mulimu gw'ayagala according okukola to the work he wants to do. mukama affe ebazibwe Praise our Lord. yesu yeebazibwe nnyo Praise Jesus. ku musa On Moses, yali mu muggo he came through his staff. nga yeekwese mu muggo He hid in the staff. nga musa akutte omuggo Moses would hold naye the nga staff, tamanyi but kyakutte did not know what he's holding. ng'olwo yeekwese mu ki He was hiding in the ku staff. mulembe gwa joswa In Joshua's generation, yeekweka mu ssanduuko he hid in the nga covenant, mwatambulira the ark of the naye covenant. ng'essanduuko eyo But that ark teriimu wadde akanyeenya had nothing to shake naye it. nga uziya But bw'agikwatako when Uzziah touched it, afa he would die. naye nga bw'okiraba awo olaba But ng'ekisanduuko you would look at just an ark. naye abasidoodi bwe baakibikkula When the Sidons opened ne it bakiringizaamu and they looked inside it, eggwanga lyonna their whole nation ne likubwa perished. naye ng'ekirikuba tekinyeenya But what was inside was not even moving. nga n'ekirikuba basitula kiki And they would even carry Situle. it. They would just carry the bw'atyo bw'azze ng'atambula That's how he has been moving. mukama affe ebazibwe Praise our Lord. azze atambula bw'ati He has been moving naye like nga that. tosobola You kumutegeera could not understand him. emirembe gino This gye generation tulimu olwaleero we are in today, abeera mu muntu he's in a human being. yagamba kati n'abeeranga mu He mmwe says, now I will dwell in you. kooyo ebizimbe I am tired of building. kooyo I ebibokisi am tired of kati boxes. mwe bokisi Now you're the musabe boxes. bokisi zikubireko yesu mu ngalo The ez'amaanyi boxes clap to Jesus. kati feki Now we are. gamba akulinaanye nti gwe sanduuko Tell ey'endagaano your neighbor you are the ark of the covenant now. kati atuula mu ffe Now he sits in us. kyova olaba nzija nga nyambadde bwe nti That's why I come dressed nga like this. sisibye na taayi I nga don't gwe even have a tie like you. ne ŋŋamba nti wonyezebwa And I n'owonyezebwa say, be healed and si you're healed. nze Not me. si ngoye ze Not nyambadde the clothes I si put on. mubiri Not this body. naye But waliwo ali munda somebody is in me. kati oyo ali munda Now the one in me y'oli eyali mu muggo gwa musa is him who was in the staff of y'oli Moses. Is him eyali mu kibokisi who was in the ark. kyova olaba bw'oba tomanyi When you mutambuza don't know how to move with him, asobola okutta he can kill you. emirembe egyo ngatta In those generations, he would kill. so mbasaba tumwegendereze I request we are careful kubanga agenda kukola ebirungi because he's going to do good things. ekirala Another thing, bw'ajja ku bulamu bwo when he comes on your life, abukyusa he changes it. obulamu abukola ki He changes the life. nga temunziramu Why don't you reply? obulagamba nti ayi mukama Say, oh Lord, kyusa obulamu bwange change my life. bw'ajja ku bulamu bwo When he comes on your life, akyusa obulamu he changes your life. era And abantu batandika okukulaba ng'oli mulala people start looking at you differently. bameka nga wakkiriza yesu ng'omulokozi wo How many of you accepted Jesus as your Savior? bw'oba tolokokanga lokoka leero If you're not yet saved, get saved today. omwoyo omutukuvu ayingire That the Holy Spirit will enter. obulamu bwo tebujja kusigala Your life kyekimu will never remain the same. mukama affe ebazibwe Praise our Lord. bw'ajja When gy'oli it comes to you, obulamu abukyusa he changes your life. obubadde wano wansi The life that was down, abusitula ne bugenda wa he takes it higher. ogenda okulaba nga levo zikola Then ki your levels continue to ogenda kulaba nga grow. levo zikola ki Your levels grow. nga zikyuka kubira yesu mu Your ngalo levels z'amaanyi grow. Clap to Jesus. yimirira ku magulu go Stand up on your feet. wanika emikono gyo Lift up your hands. gamba nti ayi mukama Say, oh Lord. sibawulira gamba nti ayi Say, mukama oh Lord. nkyusiza ku bulamu Change my life. akalulu n'engalo bya yesu And clap and praise to Jesus. tula nsi Sit down. mukama yebazibwe Praise our Lord. olwaleero Today, ŋŋenda kubalaga I'm going to show you omwoyo omutukuvu kyakola what the Holy Spirit does bw'ajja when he comes. bw'akola ki When he comes. muganya okunzira bw'akola ki When he comes. bameka ng'olinayo kuleesu wano ng'olinayo kewazzeewo ebikkiridde oba How many of kaleesu you came with a lasso, a piece of scarf? bw'oba okalina kampeeko wano If you have it, give it to me.
bw'oba olinayo ku leesu mpaako wano You have njagala a scarf, kugezesa lesu? kintu Give it to me. I want to show something here. omulala njagala abantu ng'abawera nga mulina leesu I want muziitu quite a wano. number of people who have Beera naye scarves. Be with it there. omulala ng'olina leesu oba kewazewo ebikkiridde Another one, a lesu, a scarf. Come with it. bambi munyambe njagala kubalaga njiri. I want to show you the gospel. Aha, muyimirire awo. Okay, stand there. Yes. Kakati njagalayo abavubuka 5. Now I need 5 young men. Abavubuka 5. 5 young men. Musituke n'obutebe bwammwe. Stand up with your chairs. Nga temujja. Why aren't you coming? Naawe wooli nafuna akatebe. Even you get a Kati chair. abakyala bano babampeere leesu ezo. Now give lesus to these ladies. The ladies give to you the lesus, the scarves. Muzimpeere buli omu afuneko leesu emu. Every one of you guys get a Abakyala scarf. leesu tujja zireeta. Ladies, we will give you Tweyanziza the nnyo scarves. Mukama Thank you, thank you. Buli omu funa leesu. Everyone get a scarf. Kati njagala gisumulule. Now open it. Njagala ogyesuulire. Cover yourself with it. Gyebikkirire. Cover yourself with it. Eno leesu. That is the lesu. Tugendere awo kasita erina emikono. All right. Kyusa sayidi eri. Njagala It has gyebikkirire. sleeves. Cover yourself with it. Eno mu abatamanyira byakwebikkirira. Singa badde bakyala singa kyawedde dda. If it were women, they would have long done it. Kati njagala mukole wano akakuukuulu. Now I want you to form a N'abali mu circle here, meeting oba abazannya chess. as if you're in a Mutuule ku meeting. ntebe zammwe. Sit in your chairs. Aha, awo. All right. Right there. Sebereke eno. Closer. Mukama waffe yeebazibwe. Praise our Lord. Nga temuddamu. Why don't you reply? Kati bano be mulaba wano. Now these people you see here, Simanyi saabisi gyegenda kuggwera. I don't know where the service is going to end. Gamba nti oyanirizibbwa omwoyo mutukuvu. Say, you're welcome, Holy Spirit. Njagala kino I want this kikubeeko nga wakava wano. to happen to you when you live. Njagala kino I want this kibeere ku baana bo. to happen to your children. Nina ne mutabani wange gwe nnengedde wali mpubiraako. I've seen my other son there. Wave to me. Wow. Namuyigirizanga okuyimba ewa Pastor Michael Mugerwa. I taught him how to sing at Mukama waffe yeebazibwe. Rivers Church. Praise the Lord. Kino This kigenda kubaako k'obe ng'okkiriza oba tokkiriza. is going to happen to you whether you believe or not. Because Kubanga what I'm saying kyenjogera does not depend on your faith. tekyesigama ku kukkiriza It kukwo, depends kyesigama on the unction upon my life. ku bulamu obwanga amafuta When agaliko. Elijah said that there will not be rain, Eriya bw'agamba nti tewaaba enkuba, he did not depend on any other person's faith. teyeesigama ku kukkiriza kwa He muntu mulala just yenna, spoke it out ye anyway. yakyogera And there was no rain ne wataba nkuba for 3.5 years. emyaka 3 n'ekitundu. Kati kino This, ne bw'oba toli mulokole even if you're not born again, okoze ensobi n'otuula mu balokole you have done a mistake to sit amongst born again Christians. kigenda kubaako mu linnya lya It will Yesu. happen to you in the name of Jesus. Haleluya. Praise the Lord. Bayibuli The egambye Bible has said nti laba that, see, kutumira malayika I sent to you an angel. agenda kujja He will come. akutwale He will take you mu kifo kye in the nakuteekerateekera. place I prepared for you. Mukama waffe yeebazibwe. Praise our Lord. Kino kigenda kubaako. This is going to happen to you. Address zigenda Your kukyuka. address is going to change. Address zigenda kukola ki? Your address is going to change. Yimirira wali Michael. Yimirira wali. Michael, stand there. Funayo akantu k'okeebikkirire. Get a scarf and cover yourself. Okabikke ku mutwe ng'Abayudaaya. Get a scarf, cover on your head as the Wabeewo awa Jews. Michael akantu saako akuka. Funayo Scarf. akaleeso akalala. Get another scarf. Mukama waffe yeebazibwe. Praise our Lord. Nti ntuma malayika. I send an angel. Mutunule eno bw'oba tolina kankumuwa tunule eno. If you have no scarf, then look here. Ntuma malayika I send an angel ajje to come gy'oli to you akutwale mu kifo to take you to the place kye nakola ki that I prepared for you. muganye okunziramu.
that I prepared kye for you, nakuteekerateekera, that I prepared for you. which means Kitegeeza where you are w'oli is not what the Lord wants. Mukama si wayagala obeere. Kitegeeza It means eyo level kw'oli the level you're on, Mukama si gy'ayagala obeereko. that's not the Lord's wish. Kitegeeza It means eyo emmere gy'olya the food you eat, Mukama si gy'ayagala olye. that's not what the Lord will. Kitegeeza It means essomero omwana The mw'asomera school where a child Mukama si studies, y'ayagala that's asomeremu. not where God wants Agenda you. kutumira malayika He sends an angel to akutwale mu kifo. take you to the place. Yimirira okulira Yesu engalo ez'amaanyi Stand n'akalu. up and clap to Jesus. Haleluya! Yeebazibwe. Tulansi Sit down. awo w'oli ogenda kuvaawo. Where you are, you have to move away. Awo ku muzigo w'osula In that tent and ship ogenda you're renting, kuvaawo. you have to get out of there. Ogenda mu nnyumba You yo. go in your house. Abo b'oyita banneiba Those so-called neighbors, ogenda baleka awo. you're leaving them there, Gw'ogende ku level endala. and you go to another level. Bananyini kyo mu kupira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. To Jesus, the owners. Ngenda kutuma malayika. I am sending an angel. Guno omwezi gw'okuna This is in the month of buli omu April. ogenda kusinkana malayika. Everyone will meet an angel. N'abagamba And he told nti them, ŋŋenda kubaweereza omubeezi I am sending you a comforter anaabeeranga nammwe. who will stay with you. Mubeere mu kifo ekya waggulu, Be in the upper room. mumulindirire. Wait for him. Bw'anajja When he comes, ebintu bigenda kukyuka. things will change. Bw'anajja When he comes, Peetero eyali yeegaana mukama waffe Peter, the one who denied our ajja Lord, kufuluma agambe ku bantu ne Katonda tukyekaana. he will come out and Olwo oli say, amaze okukola ki? now he has been freed. Okujja. Pira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Clap to the Lord. Address egenda kukyuka. The address is going to change. N'omulimu gw'okola And the job you're doing, bw'oba togwagala if you don't want it, ng'okooye n'okukukozesa and you're tired of being agenda employed, kuwa kapito he's giving you capital weekolese. to employ yourself. Bw'oba oyagala kapito yimirira okupira Yesu mu ngalo If you want ez'amaanyi. capital, stand and clap to Jesus. Akalulu n'engalo bya Yesu. A shout to Jesus. Haleluya! Praise the Lord. Obulamu buteekwa okukyukako, Life has to change. naye tukukooye nga bw'ofaanana. We are tired of the way you look. N'olya emmere lwakuba yeeriwo. You eat food because that's what you can afford. N'omwana n'omutwala ku ssomero kubanga ly'osobola. You take a child to a school because you can afford only that. Omanyi nti omwana asomera mu ssomero eryo lwakuba ly'osobola naye si ly'oyagala. Do you know that your child is studying from that school because you Omanyi can nti ne afford? w'osula Do you know where you stay? osulawo lwakuba w'osobola naye ekituufu kiri nti si w'oyagala. Because that's what you can afford, but you do Bameka not nga want w'osula that. toyagalawo. How many of you do not like where I stay? Agenda kutumira malayika. He's sending you an angel. Agenda kutumira malayika. He sends an angel. Gamba nti ayi Mukama. Say, oh Lord. Yimirira ogambe nti ayi Mukama. Stand up and say, oh Lord. Malayika wange My angel tabula, should not get lost. tabula, Not get lost. tagenda awalala Don't go anywhere else. naye ajje ewange. But come to me. Gamba nti ayi Mukama Say, oh Lord, nkooye embeera I embi. am tired of a bad condition. Akalulu n'engalo bya A Yesu. clap and a hand of praise to Jesus. Tulansi Sit down. agenda kutuma malayika Sending an angel. naye agambye But he said, mwegendereze. be aware. Kyakugamba ky'oba What he okola. tells you, do that. Kubanga yagenda okukulembera. Because he's going to lead you. Yamanyi He gy'akutwala. knows where he's taking you. Juzi nagamba abantu Recently I told people, nti the making, the turning, okukyusibwa okukyusibwa is in followership. kuli mu kugoberera. Bw'oba tomanyi gy'olaga, If you don't know where you're going, goberera amanyiyo, follow the one who knows. ojja kutuuka. Then you will arrive. Naye bwe bakuweereza amanyiyo, But if they send you someone ate who gwe knows, n'omukulembera, and for you you lead him, naye yennyini ojja mmubuza. then you will get him lost. Kati bw'oba tomanyi, So if you don't know, leka amanye akukole ki? let the one who knows follow you, Akutwale. take you there. Katonda y'ensonga lwaki That's why the Lord akizudde has known nti naawe w'osula that even when you osulawo stay, lwa you butamanya. stay there. Kyavudde agamba That's why he said, kankutumira amanyi I will send you the akutwale one mu kifo kye nnakuteekera take you to the teekera. place I prepared for you. Lwaki?
Why? kubanga osula awo, Because where you stay, kubanga teri yakutwalawo. no one took you there. Awatuufu Katonda w'ayagala The obeere, right place where God wants you to be, ye malayika gw'agenda okutuma. that's the angel he's sending. Oteekwa okuvaawo kaawo naye tuswala. You must move from there. We are so ashamed. Oteekwa okulekerawo okgenda mu tooyi ez'akalina. You have to stop going in those toilets, pit Kati latrines. enkuba yatonye, Now it rained. abantu tebakyagenda mu tooyi. People are not going in the toilets, pit latrines, Kubanga amazzi agali mu nnyumba because they have the water in the n'agali mu house tooyi and in the pit latrine. tokyasobola gaawula. You cannot differentiate both. Tooyi yavuddeyo eno mu kalina Your toilet shifted n'egenda mu bisenge. and now it's in your bedroom. Temwabirabye ku TV? Didn't you see those things on TV? Katonda y'ensonga lwaki That's why the Lord agenda kukutumira malayika. sends you an angel. Awo oveewo. You have to move from there. Gamba ngenda kuvaawo. Say, I am Gamba leaving. ngenda kuvaawo. I am going. Bayibuli egamba The Bible says, Yehu Yehu yali atudde was seated ng'atudde ne bakapiteeni abalala amongst fellow captains. nga batudde mu They kakiiko were seated in a nga balina committee. bye They are boogerako. talking of issues. Lwakuba bano batunula butunuzi. These ones are just watching. Bali baali balina bye boogera Those ones were talking. nga balina bye They bateesa. are discussing. Baba bali awo nga In the midst bateesa. of the discussion, Erisa Elisha, look at this. Tabachino, Bano bali wano these ones are here. bateesa They are discussing. ne Mukama And the Lord naye aliwo Erisa is with Elisha. ateesa. They are planning. Bali wali They were here. bateesa. They are discussing. Embeera ebakutte They are in a condition, we bali a wababonyaabonya. bad situation, Bizinesi tezikyatambula. bad businesses. Abaana babagobye ku ssomero. Children have been fired. Ebintu bitabuse. Work is wrong. Beebuuza banaakola batya. Asking what to Naye do. nga neene But weerisa. even Elisha, Mukama naye the ateesa. Lord is planning. Kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi. Lord to Jesus. Nga ne Mukama akola The ki? Lord is planning. Ateesa. Planning. N'agamba omwana. He told him, Nti kwata eccupa y'amafuta. get an oil of the Ani anointing. atambula n'eccupa? Who moves with the Kwata bottle? eccupa y'amafuta. Get the bottle of anointing. Gitereeze. Prepare it. Njagala kutuma. I want to send you. Waliwo omuntu There is a man ali eri seated somewhere. mutabani wa A Gongi. son of Jacob. Ebiro bye. These days. Ebiro bye bituuse. These days have come. Ebiro byo bwe bituuka. When your days have come, Mukama akutumira the malayika. Lord sends you an angel. Kati kyensaasira. Now what I pity, My God. Katonda wange. Kyensaasira. What I pity, Bano abali wano. this one seated here. Abasula ne Yeeku ku muzigo gwe gumu. They sleep with Jehu on the same Tebannabakimanya. They don't know Nti olunaku lwa Yeeku that the day of Jehu lutuuse. has come. Agenda kubavaamu. He's leaving them. Hallelujah. Praise the Lord. Bayibuli egamba. The Bible says Yeeku Jehu n'atuula mu bano. sat amongst them, Naye yennyini even himself, nga tamanyi not knowing nti olwaleero that today bano mbavaamu. he's moving out of these people. Atudde mu church. Seated in a church, Naye batugamba okkuba engalo Yeeku takuba. they tell the people clap. Jehu Ne doesn't batugamba clap. nti gamba amiina Yeeku tajja. Say amen. Jehu Naye doesn't. tamanyi He doesn't nti know saavisi olunaggwa that at the end of the waliwo service, essimu egenda okuvuga. a phone call is coming in. Yeeku takimanyi Jehu doesn't know nti oluvannyuma lwa saavisi that after this service, ebintu bigenda kukyuka. things are Naye changing. atudde But he's seated, tamanyi doesn't nti know naye ebiro bye that bikoze. his time has come. Muganye okunziramu. Have you refused? Mukama waffe ebazibu. Praise our Lord. Omwana bwe baamuwa eccupa When they y'amafuta gave the servant the bottle of oil, n'atandika okutambula he mpulamu. started moving slowly. N'atambula mpulamu. He moved slowly. Bano abali wano These ones seated, Yeeku baasula nabo ku the mizigo. ones Jehu stays with, Bamugeya. they are talking about Balaba him, yalemererwa. seeing a failure, Atudde awo. seated there, Abaana tebasoma. useless without children, Bizinesi studying, zaagwa. businesses Naye are nga tebamanyi not knowing. nti sayidi eri The other side, waliyo malayika ajja. an angel cometh. Gamba akuli nange Tell your neighbor, ti mulabe wange mine enemy, tonsekerera. don't laugh at me, Kubanga sayidi eri because the other side, malayika wange my n'atambula. angel cometh. Malayika n'atambula. The angel moved. Malayika bw'atuuka The angel arrived. n'atuuka He arrived. n'agamba Yeeku He told Jehu, nti nina
obubaka bwo kapiteeni have your message, musongeko Captain Jehu. omugambe nina obubaka yeeku n'ayimirira Jehu stood up. lwakubona atudde This Jehu yeeku said, bw'ayimirira when Jehu stood up, n'abuuza nti ani muffe he asked among us who is bayibuli that? egamba The Bible says, malayika n'amugamba the angel said, nti gwe kapiteeni you, the captain of the guard, yimirira oziniremu yesu awooli stand up and changeable for Jesus. Ziniremu Yesu, Stand up and changeable for Jesus. ankoledde ebirungi n'ayimba ankoledde ebirungi n'atenda Nkoledde ebirungi n'ayimba, nkoledde ebirungi n'atenda. ankoledde ebirungi n'ayimba ankoledde ebirungi n'atenda Nkoledde ebirungi n'ayimba, nkoledde ebirungi n'atenda. ebirungi n'ayimba ankoledde ebirungi n'atenda Nkoledde ebirungi n'ayimba, nkoledde ebirungi n'atenda. akalulu ankoledde ebirungi n'ayimba Nkoledde ebirungi n'ayimba, nkoledde ebirungi n'atenda. tulansi Sit down. mukama yebazwe Praise our Lord. obubaka bwe The ndeese message I brought bubwo gwe yeeku is yours, Jehu. mukama akutumidde omwoyo omutukuvu The Lord has sent you the Holy Spirit omwezi guno this month akutwale mu kifo to take you to a place gy'olina okubeera where you have to be. bayibuli egamba The Bible says nti erisa yamugamba Elisha told him, nti bw'otuukayo when you arrive, mujje mu baganda be pick him out of his brethren, omuyingize mu kifo eky'omunda take him into the inner room, muleete eno mu kifo eky'omunda bring him in the inner room. n'amugja mu baganda He took him out of his brethren. n'amugja ku leve He eno took him from his ordinary level, n'amutwala ku leve took him to eno an inner, higher level. akalulu kaba ka yesu Shout to Jesus. mukama yebazibwe Praise our Lord. gano amafuta The anointing, ono omwoyo wa mukama the Spirit of God agenda kwawula ku balala is bo separating you from all the other people. yimirira ogambe nti ayi mukama Stand up and say, oh Lord, njawula ku beewaffe separate me from my people. mbeere nga mbasinga sente I should be more wealthy than them. akalulu n'engalo bya yesu A shout of praise to Jesus. tulansi Sit down, sit down. mukama yebazibwe Praise our Lord. gamba levo Say level. buli omukola mbwoti Do this. gamba levo Say level. gamba levo Level. levo egenda kukyuka The level has to change olw'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu by the power of the Holy Spirit. obulamu bwo bugenda kukyuka Your life is going to change olw'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu by the power of the Holy Spirit. ekisa kigenda kukkako Grace is coming on you kikuzaaze to deliver by'obadde tozaala the things you had never delivered. omwoyo omutukuvu The Holy Spirit. mukubire omwoyo omutukuvu mu ngalo Clap to the Holy Spirit. nga maliriza As I conclude, bayibuli egamba the Bible says, bwe baatuuka eno when they arrived here, waggulu up, ng'olwo olulimi lwe boogera the language they were speaking lweno is above. ng'olulimi olwo Their language, baaluvaako dda the ordinary language, olulimi lw'owino the language of a winnow, out. omanyi saluuni zirimu obadde ogenda ezirimu obuntu obuleeru Do you know those saloons where you are going? and olulimi traveling? lw'ezo saluuni ogenda duva You're moving away from the language of those saloons. ogenda mu saluuni ndala Now you go into a different baba salon. bakkolako nga bw'onywa ne kasoda When they're working on you, they give you a soft drink. olulimi lugenda The kukyuka language is changing. levo egenda kukyuka Level changes. gamba nti ayi mukama Say, oh Lord, nkyusiza ku levo change my level. okiwulidde gwe Yes, sir. fukamira Kneel down. fukamira mu maaso ga malayika Kneel before the angel. yeehu Jehu n'afukamira knelt down mu maaso gani before the gamalayika before the kubanga baamugambye because they told you, timwegendereze be aware, mukwate bulungi hold him with care. tomunyiiza Do not anger him. kyakugamba What he tells you, kyokola you do. kyayogera What he speaks, kyokola you do. bw'oba onookulaakulana If you're to prosper, olina okuwulira nabbi you kyagamba have to hear what the prophet olina tells you. okuwulira omusumba You have to kyagamba hear what the pastor olina tells you. okukwata bayibuli You kyeyogera have to go and get
Act what the Bible oba says. onoobeera mulokolakulaakulana. You are to be a prospering born Gira again. Yesu mu ngalo ez'abantu. Clap to Jesus mightily. Bayibuli egamba The Bible says, malayika the angel, oba omwana wa nabbi the son of the prophet Elisa gw'atumye that Elisha sent, n'akwata eccupa get the y'amafuta bottle of oil, n'ayiwa ku Yeeku. anointed Jehu. Bw'amuyiwako eccupa When he y'amafuta anointed him, n'amuyiwako he anointed. bw'amuyiwako eccupa When he y'amafuta anointed on him, n'amugamba ebigambo bino. these are the words he told him. Bw'amugamba ebigambo bino When he told him this one, n'amugamba nti bw'ati bw'ayogera says, Mukama thus says the Lord. nti olwaleero Today, embeera yekyuse. your condition has changed. Ogenda kubeera kabaka. You are going to be a king. Olwo Then, amugye ku levo from a level ey'abakaputeni. of the captaincy, Kaakati now amutadde ku levo on a level ya kabaka mu of the ssente. king. N'amugamba nti ogenda kubeera kabaka wa Isirayiri. He told him, you're going to be the king of Ogenda Israel. kuba gundi. You're going to fight so and so. Gundi agenda kubeera. So and so will be defeated. N'amubuulira n'ebyokukola. He told him what to do. Bayibuli egamba. The Bible says, Nga bwe baamugamba as they told him, olumala okumuyiwako amafuta after anointing him, tolwawo don't wait. dduka mangu oddeyo gy'ovudde Go quickly where you came from, lwakuba ono tadduka. because this one is not going. Malayika y'alina okudduka agende. The angel has to go back. Omuvubuka gwe baatuma The one they n'adduka mangu n'addayo gye The angel ran gye back yavudde where nga he came guno guwedde. after this Dduka function. ogende gye wavudde. Go where you came from. Dduka mangu. Run. Kati bw'adduka Now when he ran, n'addayo gye he yavudde. goes back where he came from. Yeeku n'ayimirira. Jehu stood up. Agenda okuwulira He feels engeri gy'aggunda bw'ekigere. the way he stamps his foot. Agani ng'ate ekigere kati. The foot is now Agenda powerful. okuwulira. Omanyi omwoyo bw'anaakujja You know when the Holy Spirit comes, naawe ojja kuwulira you will feel obulamu bukyuse. life changes. N'asituka Then he stood up n'alyoka avaayo mu and kisenge then he came out from the n'ajja wano. and he came here. Bw'ajja wano When he came here, bakapiteeni be yaleka the wansi captains ne left. bayimirira. They stood up. Bwe baayimirira When they stood up, ne bamubuuza they asked him, beera awo. be here. Ne They bamubuuza asked him, tuwange tubuulire tell us, luno olulalu. this babbler, Omanyi madman. Let me tell you, agenda kukutumira omuntu the Lord sends you a person. nga byaleese tabifaanana. He does not look like what he has brought you. Era naawe kennyini And even you, oyinza okugaana omubuuza you might refuse to greet him. muga nti ani ono And say, ndowooza ayagalayo ku kyamisana I think he needs lunch. munange yakuleetedde He ekyemisana. has brought you the lunch. Agambye tomunyiiza Say, do not anger him. lwaki Why? kubanga erinnya lyange liri munda mu My name is in him. wano kungulu talirabika On top it has naye a munda but in him ntaddemu erinnya I lyange. have put my name. Kati omwezi guno Now this month, ogwokuna a month of njagala obeere month, sensitive. I want you to be Buli muntu sensitive. yenna anajja gy'oli Whoever comes to buli you, simu every enekkubirwa phone call you get, tomala gaddamu don't just ayinza answer. okuba It might be. mukama yebazibwe. Praise our Lord. Ne bamubuuza They asked him, nti olulalu lwe tulabye this madman we nga saw ludduka coming running, lubadde lugamba what ki? was he saying? Yeeku n'aga nti mumanyi Jehu said, you know what? olulalu kye lwogedde. That man Ye teyamuyita mulalu. He did not call him a man. Mumanyi omuvubuka He said, kyayogedde. do you know what the young man said? Anfuseeko amafuta He anointed me. n'agamba And he said nti olwaleero ndi kabaka that today I am a wa king Isirayiri. of Israel. Bano ne babuuka waggulu They jumped up. lwakuba bano tebabuuza. So these ones are not jumping. Ne babuuka olw'amawulire. They jumped because of the news. Mukama yebazibwe. Praise our Lord. Bwe babuuse When they jumped, ne simanyi I don't know. bwe babuuse When they jumped, they did not doubt what Yehu told them. tebabuusabuusa Yehu kyabagambye. Bagamba bugambi nti kiki They just said, what? agambye nze kabaka wa He Isirayiri. said, I am the king of Israel. Bayibuli egamba The Bible says, ne baggyako ebizibaawo byabwe they took off their ne garments. babyala ku They madaala lay them on the steps, nga bwe bagamba saying, mwale paka eno nga bwe Lay bagamba up, nti Yehu ye kabaka say, suulira Jehu is king. mwale bulungi buli ddaala lirina okubeera nga libikkiddwa. Every step has to be covered. Mwale bulungi leeta ekyeno Lay, bring mubikke that. bulungi buli ddaala lino. Cover. Bino babikola They do this. Yehu yeewuunya Jehu wonders. takikkiriza He does not believe this. ajjeeyo kano akatadde ku He mutwe gets this and puts it on the head. yeebikkiridde bulungi Covers himself.
bano baleekaana These ones are shouting, bagamba saying, Yeeku y'ani Jehu is king. nga teboogera nga sibawulira bwe batyo abantu abeewunyiza bagati Yeeku ye kabaka awo y'anaaba kabaka ki balolekana Yeeku ye kabaka Yeeku ye They're kabaka shouting, Jehu is king, Jehu is king. tandike Yeeku y'ani mubawulira mweyo nalonze basajja nga oba nandilonze bakyala abakuba akaluulu gamba Yeeku ye kabaka mukama affe ebazibwe Praise our Lord. ne bakikoonamu eddaala mukama gwakutwala The level where the Lord takes ne you, banno bagenda kikoonamu even your colleagues will be satisfied. gamba bajja kakasa They will satisfy. yimirira ogambe nti bajja Stand kakasa and say they will satisfy. yimirira gamba bajja They will kakasa satisfy. bila Yesu mu ngalo ez'amaanyi Love to Jesus. bayibuli egamba The Bible says, Yeeku Jehu ng'olwo takyalinnya ku ttaka could no longer step. n'atambulira ku ngoye You moved on the cloth, n'alinnya ku ngoye stood on the cloth. ng'engalo zivuga They are clapping n'akalulu nga kavuga with a engalo shout, zivuga a shout, n'akalulu nga kavuga shout, engalo zivuga shout, n'akalulu a kavuga hand clap, engalo zivuga a shout, n'akalulu and a shout. bila Yesu mu ngalo ez'amaanyi Love to Jesus mightily. olwaleero Today, omwoyo the omutukuvu Holy Spirit agenda kutwala ku is ddaala taking you to the next level. obulamu bugenda kukyuka Your life is going to change. emmotoka bagenda kutandika kuggulirawo They nziguli will start opening for you your car, otandika okuyingira and you enter. kino kye kigenda okubaawo This is what will happen omwoyo omutukuvu bw'anaaba when the Holy Spirit comes. embeera ejja The kukyuka condition will change. ne we musula Even where you stay, watandika leero okukyuka it starts to change today. kubira Yesu mu ngalo ez'amaanyi Clap to Jesus mightily. kubira Yesu mu ngalo Clap ez'amaanyi to Jesus mightily. kubira Yesu mu ngalo Clap ez'amaanyi a mighty hand to Jesus. kyewo mino mukama yebazibwe Take this. Praise the Lord. ekyo njagadde nkulage I wanted to show you ekigenda okubaako what will happen to you omwoyo omutukuvu bw'anaaba when the Holy Spirit comes. muddeeyo mmwe mumaliriza Go back. mukama yebazibwe Praise our Lord. temuddamu mukama yebazibwe Praise the Lord. ekyo kye kigenda okubaako That is what happens omwoyo omutukuvu bw'anaaba when the Holy Spirit comes. gwe guno omwezi This is the month. olunaku lwa Friday On Friday, ebintu by'abantu twabirabye nga bikyuka we saw how people's lives were changing. abaabadde basula wansi Those who were sleeping without kati a bed basuze ku bitanda waggulu now have good beds. abaabadde tebalina tv Those who had no TVs kati bafunye tv now have TVs. abaabadde tebalina ngoye Those who didn't have kati balina clothes engoye now have clothes. levo yaabwe yakoze Their eki level changed. gamba yakyuse They changed. bameka nga abadde naffe ku Friday How many of you were with us on Friday? bameka nga wafunye tv How many of you got a TV? omulaba ono You see, yafunye screen you tv got a screen, a flat screen tv flat screen TV, ennungi beautiful TV. yazze mu kyaki He came to church nga bw'ozze as you have nga come. takimanyi He did not know bw'anaabaddayo that when he's going ajja back, kuba yeetise he's going to carry. mukama yebazibwe Praise our Lord. katonda agenda kusapurayizinga omwezi guno The ogwokuna Lord is going to surprise you in this coming month. omwezi gwokuna gwa The surprise month of April is a month of mukama surprises. agenda kusitula The nnyo Lord is going to lift you higher. obulamu bugenda Your kukyuka life is going to change. bila Yesu mu ngalo ez'amaanyi Clap to Jesus mightily. yimirira ku magulu go Stand nkusabire up on your feet. I pray for you. olw'obudde ebirala nja bikola mu main service Because of time, I will do the rest in the second service. wanika emikono gyo Lift up your hand. mukama katonda kitaffe ayinza byonna My Lord, able in all sumulula things, ekisa n'omukisa I release grace and ne a blessing. feva n'amafuta ku bantu Favor bano and the anointing of these leka people. omukisa gwe Let your gubakkeko blessing rest on leka them. amafuta go gabakkeko Let your anointing rest on omwoyo them. wa mukama The Spirit of the Lord ka ku bantu bano aba morning service rest upon these people in the first bakolera service. ebyamagero Do miracles. leka leboozi zaabwe zikyuke Their records leka change. embeera zaabwe Their zikyuke conditions change. leka amadaala gaabwe Their gakyuke levels change. ndagira ekisa ku bulamu I bwabwe command grace upon their ndagira lives. amafuta ku bulamu I bwabwe command the anointing upon their lives. embeera zaabwe zikyukire ddala Conditions of their lives change. amasomero g'abaana baabwe Let the gakyuke schools of their Business zaabwe children change. zikyuke. Let their businesses change. genda maaso osabe Continue to pray yagala now. engoma ey'ettendo genda maaso osabe Continue to pray now. Continue to pray now. Continue to pray genda now. maaso osabe genda maaso Continue to pray osabe now. Continue to pray now. Teekako besitulamu genda maaso osabe Continue to pray now. saba nga bw'okubira Pray, yesu mu pray, ngalo pray as you clap for saba nga Jesus. bw'okubira yesu mu Pray ngalo as you clap for Jesus. besitulamu lwaki mukijjaku
saba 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 saba. Pray, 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 pray now. Pray now, pray now, pray now. Baka ebigambo byogera, baka ebigambo Speak some byogera. words to the Lord, speak some words to the Lord now. Baka ebigambo byogera. Speak some words right now. Era Yesu ngale z'amaanyi. Clap for Jesus, Gera clap for maaso sabe, Jesus. gera maaso sabe, Continue gera to pray, maaso continue to pray, continue to pray. Gera maaso sabe, gera Continue to maaso pray, sabe. continue to pray, Buli continue to omusaba, buli omusaba, buli omusaba. Everyone pray, pray, Buli pray omusaba, now. buli omusaba, buli Pray omusaba. now, pray now, pray Yogera, now. yogera, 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 Speak to the yogera, Lord, speak to the yogera, Lord, speak to the Lord. Gera maaso, yogerere Mukama. Continue to speak to the Lord. Gera maaso sabe, gera maaso sabe, Continue gera to pray, maaso continue sabe. to pray, continue to pray. Pray. Hallelujah. Yes, pray. Bila Yesu mu ngalo z'amaanyi. Clap to Jesus. Ebigambo bye njogedde The words I've spoken wansi w'amafuta ag'Omwoyo Omutukuvu. under the anointing of the Holy Spirit. Ne bazzukulu bo bagenda biryako. Your grandchildren will eat from it. Bw'abadde yeeraliikirira You who was worried nti abaana bange bwe ndiva mu bulamu ndibalekera that ki? when I leave this life, what would I leave for my children? Ogenda kuva mu bulamu buno ng'okkuse. You will live this life satisfied. Togenda kufa. You will not die. Gamba sigenda Say, kufa. I will not die. Gamba sigenda kufa. I will not die. Kati buli muntu yenna kwatayo ensigo ey'ekigambo kino Now ekibuuliddwa. everyone get a seed of the word that has been spoken. Si kiweebwayo, Not your si offering, kimu kya kkumi. not your tithe. Ebyo omusumba yajjo bisolooza. The pastor will Kwata raise the ensigo tithe. ey'ekigambo Get your seed of the word ojje okwate mu ngalo zange. and come hold my hand. Abantu be nagamba amabaasa wiiki eri yonna The people that I told to bring envelopes ag'oku appreciating to omusumba. appreciate the pastor, Naawe baasa gireeta oginkwasiwa. bring your envelope and give it to me also. Mpa amafuta. Give me the anointing oil. Owa Bayibuli mpa amafuta ago. Kwatayo ensigo gireeta okwate mu ngalo zange. Bring a seed and hold my Ojja hand. giteeka wano wansi. You will put it here. Kubanga akola ku bibbo tannabireeta nze kambikoleko. Nasooka kubeera Asha nze ngola. Tambula n'ensigo yo Come with your seed ey'ekigambo. or the word. Teekamu nkwate mu ngalo. Put and hold my hand. Mukama akugaggawaze. God prosper you. Mukama akukolere. The Lord bless you. Omuntu asiga akungula. The one who sows reaps. Saba okungule. Reap. Harvest. Abalina amabaasa ge nabagamba mugaleeti. Those who have envelopes, bring them Kwateko mu ngalo zange. and hold my hands. Mukama akwanguyiza olugendo. Akyuse obulamu bwo. May the Lord change your life. Teekawo engalo, teekawo engalo. Bring your hand here. Teekawo engalo, teekawo engalo. Bring your hand. Teekamu ebbaasa yo. Okwate mu ngalo. N'amafuta gano. Njagala gakyuse ebyenfunayo. Mwetwala kinene. Njagala amafuta. Gakyuse ebyenfunayo. Let the anointing change Mukama your akolere life. ebyekisa. Let the Lord do miracles. Mukama akwanguyizeko Let the olugendo. Lord increase your Kwata journey. mu ngalo zange mangunyo. Let the Lord bless you. Mukama akwanguyizeko olugendo. Let the Lord quicken your journey. Mukama akolere. Let the Lord bless you. Akugye mu leve eya wansi. Take you from a lower level. Wabe wasaba, wabe wasaba. Somebody be praying. Genda maaso, genda maaso. Usaanide Katonda wama. Usaanide Mukama akola ebyekisa. Okyuse emitendera. Okola eby'amaanyi, okola Mukama eby'obuyinza. akolere ebyekisa. Okola eby'amaanyi, okola eby'obuyinza. Mukama akukyusize Okyusa ebulyayi. obulamu bwaffe olwaleero Mukama. Mukama akyuse Oleeta omukisa ogutaliiko Obulamu buyirike. bukyukeko. Okyuse eddaala. Okyusalemu Mukama. Okyusalemu Mukama. Okyuse ennyingiza. Okyusa obulamu bwaffe. Okyusa amaka gaffe. Okyusa obuweereza bwaffe. Otwala ku ddaala ery'owaggulu. Otwala ku ddaala ery'omukisa. Otwala ku ddaala ery'enkulaakulana. Otwala mu buwanguzi. Otwala mu mukisa. Otwala mu kisa. Osaanide kabaka. Osaanide Mukama. Wakola ebyewuunyisa. Wakola ebyekisa eby'amaanyi. Tukusiime.